Nabe. Kadal. Tan tan tan. Omwana wange nakugamba muwe eddagala erigenda okwagala omusajja we, omusajja amuwasa. Omwana yagudde ddalu ali kasasiro. Ha. Timwari koranga muri bwerere. Fate watugamba ko mutulikole ngate tuli mu ngoye. Ee, mwari no kurikoranga muyambudde ngate muina ngoye. Kyanjagala kiri kimu, kuwanya mwana wange kyecho kachenjagala. Je bare kosebo. Je bare sebo. Nze, nonya mwami wange Davis omulabyeko. Nonya Davis omulabyeko. Ono nyani? Nonya Davis. Nonya Davis kola mbaga we. De. Davis mwana yansu bizemenge. Davis semula bayansu bizemenge nonya Davis. Linda ko. Davis gono nyomu manyi. Ompita mulalu ko gamani nonya Davis ni mulalu. Mama Amanda, racho ya galo kutunda bintu bya bawo. Njagalo bikubitunda kubanga byange. Muze mu kiwembi. Tosiru wala wabikola di. Wabadde ko kubabadde bafumbiza Amanda. Is a gift. Kubuzo gusemba yi. Sabadde ko Davis. Mama! Wawa! Wabadde ko kubabadde bafumbiza Amanda abyalimana. Echichi. Wabadde ko kubatesa. Ndeka na wenze nema kunonya senta ngazira moyo folovoto. Mara, oyagala kunsiriwaza. Sikusiriwaza. Davis kirase yango ojimanyi. Nze sidda mwebyo volovoto. Viso manyi bwa anti. Salamu Lucy. Chichi. Wegana chi. Chichi. Oloza mata tuyamboli debuli chimu. Echi. Yamboli debuwa kubega senekali ya kabonda kafumbiza mukazi wanga Amanda ya limani. Wegana chi. Chichi. Chichi. Wamanyi nubuja kuhu inako chichi. Bako chofela. Sala wano ya sama. Sala wano. Njakui. Webi nyogwe. Sala. Unakua. Sala gwe. Njakui webi nyo. Chichi gwe chichi. Njakuku wa gwe. Mwana ata gwe kuhinake nugu chari gwe mwana. Luli wandi omugere ogwa. Neka chisara. Sala wano. Mama garamira. Ngaramira nkube. Garamira. Omanyiti ndinyo kwanze nyini. Garamira. Ogenda kuba muzimu gwa nyoko. Ye. Garamira. Garamira. Okiriza Davis ngaramira nkube. Garamira. Ngaramira. Garamira mwana gwe. Garamira. Ngaramira. Wabadde ko kubafumbiza Amanda bya limano batu wabadde ko. Ikwatira ko weryo. Mama mbadde ko kubemba ko tano nja kukubanka gabo nimba. Gwe nkuba. Oleza sola kukuba. Nkuba. Oleza sola kukuba. Oleza chechindese. Kuba. Gundi aline mchala wa Abiyaimana aline mchala wa Amanda sebo. Bako za maka. Tova wo. Toja kwa simu yo. Kanzenga kubila ntukeo.